Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala taqwa libasa salihin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. Amatendo amajivuga Allahu jalla wa ala. Allahu jalla wa ala atusobosezza okutuuka kana akadde. Allahu jalla wa ala yatusobozesezza okuzuukuka ku makya. Abasinga tunyuse okuva ku makya tulina kye wafunye ku mubiri gwo oba omubiri gwo okufunamu obuvune. Naye nga bangi leero bafunye accident, bangi Allahu jalla wa ala abajjuludde. Olina okumwebaza Allahu jalla wa ala, ogamba nti alhamdulillah. Ninzaako okusalirwa ekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yalwana ennyo eddiini obusiraamu okututuukako, nze naawe andaba era mpuliriza. Ebbanga lyonna ebintu bye tubeeramu mu dduniya tulina okwebaza Allahu jalla waala. Nabagamba kino sigenda kukoma kyogera, buli kadde we najja wano nnina okubagamba okwebaza Allahu jalla waala nga tukozesa ekigambo alhamdulillah. Olw'ensonga bingi Allahu jalla waala byatukolera okuva mu buto obwo bwe wazaalibwa, bingi Allahu jalla waala byakukoledde. Si busobozi bwo, si busobozi bwa bakadde bwo, naye ebbanga lyonna ekitiibwa tulina kizza wa Allahu jalla waala nga tumwebaza. Allahu jalla waala akoledde ebintu bingi nnyo. Olina okubeera omusiimu ennyo. Togenda tuula ku musaala otandike gamba Allahu jalla waala wampisa PLE, Allahu jalla waala wampisa P7, Allahu jalla waala wampisa senior 4. Ekigendo gatta ebyo byonna alhamdulillah kumebaza Allahu jalla waala. Tujukire Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba alhamdulillah kalimatu shukur. Ekigambo alhamdulillah kigambo kya kwebaza maaso ga Allahu jalla waala. Ebbanga lyonna tetugenda kyogerako nnyo, olw'ensonga tuzze tukyogerako nga Nabi Dawud alayhi salam yali mu kifo ekimu n'agamba alhamdulillah kama yambaghi likaramihi rabbi jalla jalal, nga yakakyogera Allahu jalla waala nasindika obubaka n'amugamba ya Dawud ataabta almalaika, owange gwe Dawud malaika waggulu zigamba zikwoye nnyo, ekigambo kyoyogedde nga kizito nnyo. Alhamdulillah solution okwebaza Allahu jalla waala mu byonna byakoledde, si kirungi si kibi. Ogenda gamba ekigambo kimu alhamdulillah, amatendo gadda maaso ga Allahu jalla waala, amatendo gonna ga Allahu jalla waala. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ekibuuzo kiri nti ebintu by'okola mu kyama bikuzza muliro oba bikutwala mu jjana? Ng'ebyo byonna tetunnabyogerako, sooka weebuuze byenkola. Allahu jalla waala wanzijulira ssaawa wano. Abasinga muffe tetulowooza kufa. Okufa kye kintu kye tutalowoozaako wadde, naye ate nga tujjukire almautu kaasun, okufa kikompe. Kullu nafsin yashrabu biha, buli mwoyo gulina okukinyweramu. Walqabru babu, ate kabuli eyo gy'olaba mulyango. Kullu nafsin yadkhulu biha, buli mwoyo gulina okuyitamu, gulina okuyingira. Weebuuze mu byonna byenkola yina kaki kyagwenze nkola, wallahi neetegekedde okufa. Jihi Allahu jalla waala atugamba wattaku yauma fihi rujauna ila Allah, tutye nnyo olunaku lwe tugenda mu maaso ga Allahu jalla waala. Olunaku olwo weetegese. Sekakasi mu Ramadhani atera okugamba genda mu buliri bwo weebake, weebikke bulangiti, ogambe kati eno ye mayiti yange. Ebyo Ibrahim ibn Adham byagamba abasajja bwe bamusanga mu katale, ne bagamba lwaki tusaba Allahu jalla waala n'atatwanukula? Yabagamba mulaga buntya nnyo okufa naye temukwetegekedde.
Mungsongezi mwenda yana abagamba omuntu wafa mula ganti no munyode dwa nyo mutegedde nti no kufa kwa mazima nyate wamalo okuziikibwa ebyo byonna mubivaako. Webuze fulani agenze leero enkyanze wetegekedde ki? Abasinga tugamba nsomesezza abaana, abaana bajja kunsabira naye omwana okusabira nga gwe teweekolerera sometimes kiyinza obutakuyamba. Tubeere nga tugogola tutereeza eddiini yaffe oboolyawo Allahu jalla waala agenda tusiima. Halaka sirrun inda Allah, oyinayo ekyama nga kiri wakati wo ne Allahu jalla waala. Weebuuze byonna benzize enkola, emirimu gye nkola gyonna njikola mu kyama? Abasinga yetuba tugenda okusaala otegeeza bonna abali awo okumpi, bannange ngenze kusaala, nogenda n'osaala, ogenda kusaddaaka n'okuba essimu seeka gundi ngenda kusaddaaka gindi jangu omperekereko. Halaka sirrun inda Allah bainaka anta wa baina Allah, oyinayo ekyama nga kiri wakati wo gwe ne Allahu jalla waala. Ebiseera ebisinga Allahu jalla waala tugenda tuka ku yauma alqiyama ng'oyina emirimu gye wakola nyate nga olaba tebaagi Allahu jalla waala teyagibala, weemulugunye lwaki nasaddaaka nawa bamuleko emmere kilo kikumi naye lwaki teziriiko? Olw'ensonga enniya yo teyali yakuwa bamuleko abo, yali yakusanyusa bano abaali bakuwerekeddeko. Ebbanga lyonna ebintu by'okola lilla tebyetaaga kusaasaanya mu bantu. Kivula definition ya al-ihsan egamba huwa an ta'budu Allah, kwe kusinza Allahu jalla waala. Huwa an ta'budu Allah, okusinza Allahu jalla waala ka'annaka yaraq, naye nga omusinza engeri nga omuntu akulaba kiringanga we banakuwa omulimu ne bakuteekerawo supervisor. Supervisor oyo nga alina okulaba buli kyokola, kwe kusinza Allahu jalla waala nga mu bwongo obwo alinganga akulaba. Fa in lam takun tarahu, okoze omulimu nga Allahu jalla waala alinganga akulaba nyate gwe nga tomulaba. Fa innahu yaraka, nyate nga mazima ddala Allahu jalla waala yakulaba. Emirimu gyonna gy'okola sometimes tumala okusaala n'okyukakyuka ebat n'otunula nga abasinga badanza osituka okuleeta sunna n'ogamba banandaba batya, nawe n'osituka baadiya n'ozisaala. Ebyo byomagamaga byotamattama bigenda kwonoona emirimu gyo. Ebintu by'okola mu kyama bikutwala mu jjana oba bikutwala mu muliro, y'ensonga enkulu. Solution eri emu, saddaaka nga tebakulaba Allahu jalla waala akulaba. Yisa abantu obulungi nga tebakulaba Allahu jalla waala yakulaba. Ekyama ekyo kikutwala mu muliro. Wano we wakulu abasinga ogenda okubba nga kyama tewali akimanyi Allahu jalla waala takulaba. Ogenda mu bwenzi nga tewali akulaba Allahu jalla waala takulaba. Sente za riba z'otwala z'okuteeka mu maali yo baba tebakulaba, okumpanya obabuzaabuza bo tebategedde Allahu jalla waala takulaba. Kiswa y'abasajja abasatu Allahu abali bayingidde mu mpuku Allahu jalla waala n'abagerya n'abateerawo ejjinja eddene mu mulyango. Nye omu ku bo abagamba twanjulizze emirimu gye twakola mu maaso ga Allahu jalla waala nga twagikola ku lulwe sirran nga mu kyama. Allahu jalla waala osanga anaatuyamba n'atugirawo
ejinje edyo omusajja yasooka yagamba yayina omukozi tugeze Sulaimani yayina omukozi ku mulimu gwe omukozi oyo n'atambula n'agenda ninga abanjayo emyezi ebiri omukozi oyo waagenda ebbanga neryekulungula omukozi oyo n'akomawo n'agamba nti gundi embeera eryeganye mbadde nkomyewo okukola naye nalekayo emyezi ebiri nga mmanja Sulaimani n'agamba kituufu era omusala gwe nali ngenda okuwa nagugulamu embuzi embuzi eyo gye nagula yazaala kiki ekiraalo kyo omusajja oyo kye yakola yayina omukozi omukozi oyo n'agenda ssente ze n'azireka emabega omukozi agenda okukomawo nga ssente ze yazigulamu embuzi emu n'ezaala embuzi nnyingi n'amugamba zino embuzi zonna zizo yasooka omusajja owookubiri yali agenda mu bwenzi kiringanga kankugereze mu bulamu bwa bulijjo olina girlfriend mukubye naye pulaani ne mufuna looji ne mugenda naye omukyala oyo n'akugamba waliwo atulaba n'ogamba nti wali atulaba n'osooka ositukka bulungi nnyo kateni n'ozibikka buli katuli n'okakola ki n'okabikka n'addamu n'akugamba wallahi waliwo atulaba n'ogamba tewali atulaba omusajja oyo ebyo byonna okutuukawo omusajja oyo yalina ku ssente omusajja oyo wabeera yalina ku ssente omuwala yali yalina obuzibu ng'agenza okwewola oyo omusajja omusajja n'amugamba okuwa ssente tumala kwegatta mu kikola kya bwenzi yali yamwagala dda kitwale mu bulamu bwa bulijjo akawala okaagala nnyo ne kafuna obuzibu ng'ate alina kwewola ku ggwe n'omugamba okuwa ssente tumala kgenda mu bwenzi omusajja oyo wamala okubikka ruumu yonna omwana n'amugamba wallahi waliwo atulaba n'agamba mbise buli wamu tewali asobola tulaba n'amugamba allahu jalla waala atulaba omusajja yasituka busitusi n'abikka engoye ze n'akireka lilla olinayo ekyama makkati go ne allahu jalla waala nga kyo wakikola lilla wakyerekereza lilla omusajja owookusatu yakamanga amata naye nga mu kukama amata nga famire tennabatwalako alina kusooka atwalirako mu bazadde be maama we ne taata we naye lunaku lumu akwata amata atuuka ku nnyumba y'abakadde be nga beebase omusajja n'atuula tugeze yagenda ssaawa mukaaga n'abeerawo 7, 8, 9, 10 obudde ne buziba abazadde ne bazuukuka muzadde abaggulawo oluggi nga mutabani waatuddeawo wansi nga maama amata agamwe nagaleese nagamba nakikola lilla yali asobola oleeta amata n'agalekawo oba n'abakunkuna n'abazuukusa naye yagamba kambaleke sigenda bazuukusa olinayo ekintu kye wali okoze ng'okikoze lilla okirese ku lwa allahu jalla waala bingi tubikola bingi ebitusobako ku nsi bingi bye tukola intentionally naye buli lwoba ogenda okukola ekintu nkusaba nga nange neesaba jukira nnyo aya ya allahu jalla waala egamba alam ya'lam bi anna allaha yara mazima ddala gwe tokimanyi nti nno allahu jalla waala akulaba buli lwoba ogenda okukola ekintu kyonna fumiitirizaamu eyo aya alam ya'lam bi anna allaha yara gwe tokimanyi nti nno allahu jalla waala akulaba buli wemukola ekintu ababiri allahu jalla waala abeera wakusatu buli wookola ekintu kyonna allahu jalla waala abeerawo mu byonna ebbanga lyonna tuzze tukibagamba byonna okubijjawo ebintu by'okola mu kyama obutagenda obutakuyingiza muliro solutioni lyemu tauba tugamba emitima gyakaluba oyenze yesu oyenze mu bwenzi allahu jalla waala n'akuleka
ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna nyate ekyewunyisa Allahu jalla waala waagwanika ogamba ha Katonda ono mubi nandeetera omuswiba bwe batyo abantu bonna ne bakimanya. Sometimes tukula obwenzi abaami nobeera Allahu jalla waala nga tannaba kwanika kufulumya makago gennyini oba ogenza okunaaba message nejja ku simu yongo ogirese kameza mama gundi kwe kukola we bati naatunulayo ko we bati nga wallahi amaulumati gajjudde kuli Allahu jalla waala nga tannakuswaza tannakufulumya nnyumba yo nakuswaza mu nnyumba mwennyini. Lwaki tulinda Allahu jalla waala okutwanika ate nga time ekyaliyo ey'okwenenya? Olinze okwenenyanga Allahu jalla waala sinise malaika al-maut okukima omwoyo gwo abasinga ke kaseera ke tulinda ate baba gamba who knows tomorrow okola byonna byokola ng'ogamba asimanyi kijjanja. Kyovola ba Ibn Umar radiyallahu anhu yagamba kun fi dunya ka annaka gharib, beera ku nsi kuno ng'olinga omukyaze. Omuntu yenna akyadde yonna gy'agenze okukyala kituuka tayimu n'avaayo n'addayo gye yava, kuno ku nsi oli mugenyi. Ku nsi kuno ekyakuleetako kola omaroddeyo. Example nene eri wano, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yafa ku myaka nkaga mu something naye yakamala muttaka emyaka 10 plus sallallahu alayhi wa sallam. Kati olwo gwafiridde ku myaka 14 nga tolina kye weekoledde, gwafudde ku myaka 32 ana banji tukoledde nnyo ensi netwerabira akhira. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam one time yalina baswahaba muzikiti, baswahaba n'abagamba omusajja oyo agenda okuyingira Allahu jalla waala yamulangirira kwejjana musajja nga tannafa, ne baswahaba omusajja agenda okuyingira nga tasaddaaka sinti nasala jama sinti nagenda mu jihad, ne bagamba oyo kati omu ku swahaba nage nakyale ewuwe first day agenda okulaba omusajja tasitukako na kiro kusaala. Olunaku olwokubiri nga mwetegereza bya bulijjo, olunaku olwokusatu mu busiraamu ennaku z'omugenyi ziba ennaku ssatu, swahaba n'agamba omusajja oyo amazima ddala ekyandeeta wano kulaba mulimu kigwa okola mukyama Allahu jalla waala okulangirira kwejjana sinti nno oyina ssente osaddaaka, sinti nogenda mu jihad, eswala sinti nosala jama, musajja gwokola ki? Musajja n'amugamba wentunula atunulamu omulimu gwenkola wemba sinaba kwebaka nsonyiwa buli eyansobezza mu lunaku, nensaba Allahu jalla waala buli gwensobezza ansonyiwe. Gwe mulimu gwokka oyinayo ekyama, oyinayo omulimu ogw'ekyama gw'okola mu maaso ga Allahu jalla waala nga tewali muntu yenna agumanya. Tulekere awo okugenda mu swala nti oba gundi anandaba ntya, tulekere awo okubeera nga tusaddaaka nti ne gundi ne charity bweti yakoze nange kankola ekikamba we. Abasinga tuyina n'emize tutuula muziki ne bagamba twetaaga okuzimba omuzikiti gwegun naino gamba ha banandaba batya nowanika omukono mbawaddeyo miliyoni 2 naye ate ngu oyagala kusanyusa abatudde masjidi. Weebuuze ebintu byenkola mu kyama binyingiza jana oba bintwala mu muliro? Abasinga tutunuye omwogo wa bannaffe nono yogundi tasaala nono yogundi takola ki naye ate twerabidde obwaffe
yayizezimu ku nsonga we natandise nga mbagamba Ibrahim ibn Adham rahimahullah ziyawa abasajja abamubuuza lwaki tusaba Allahu jalla waala n'atatwanukula. Yabagamba mutunuya nnyo obumogo bwa bannammwe ne mwerabira obwammwe. Lwaki tusooka kutereeza bumogo bwo? Eswali ekyakulemye. Oyinza okugamba bagambye tukole emirimu gyaffe mu kyama. Naye sooka weebuuze, omulimu ye gwe nkola mu kyama guli perfect? Ebintu byonna byetubeera mu mulamu guno tuyina kutendereza Allahu jalla waala na kwenenya. Gwe toddanga kwawo ne weebuuza lwaki buli muwalimu asomesa tusomesa ku kusaddaaka, okutendereza Allahu jalla waala naddala okwenenya. Bingi bikusobako. Omusajja oli eyali agenda okwenda byali bimutabuseeko jama. Ninakireka lilla. Funayo ebintu byeweerekereza ng'obyerekereza lilla. Si muntu akukoze ekintu n'ogamba kale kankusirikiri. Okufa ogenda kuyita okuloota. Ng'olowooza ogenze mu kyama kukola shiriki. Naye ekyama ekyo kigenda kuyingiza omuliro. Ebbanga lyonna nkulaamira nga nange neeraamira tubeere nga ebintu byonna bye tukola tubikola lwa Allahu jalla waala. Sirran mu kyama oba mu lwatu. Sigenda kweyongerako awo. Saba Allahu jalla waala byonna bye tuyize mu zino eddakiika ezibadde entono. Allahu jalla waala abeere nga tutera mu baraka. Subscribinga, supportinga, oyongere ku ddiini yo. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.